tuwae tetusubira kusorezo eyo wini eyo je tuwae badenga wini yafe gemu etulumye era tucha lumiriddwa kati naye kati bigendererwa wachabite ko chuka tuteko kunonya ekifo kyo kutani watu cha ina chance okukola obulungi singa betwakola luli luli twaiba mukaga sobola okulwana ne tubera abo kutani nayo gemu tuina abaana abato bangi ku koti doza batiddemu oba kala simanyi twazanye nga bwe tubaye tusobola ekigaana buganyi twewaddeyo fenna naye kyazanye naye kati ebigendererwa bikyuse katulwanire ekyoku.